Subscribing, sharing, commenting the buzz. Yuji, tuchari okulaba ntukutusako esonga ezenja ulo mu entertainment, current events ne sports. Na kunganya emabega, na kola story ne kugamba nti wali omusirikale eyakwatiddwa mu gwanga erya Uganda nga yingidde mu bucham, era abadde ayambadde uniform ya magye eyegwanga erya Rwanda nga kutene ekyokulwanyisa. Ono yakwatibwa wali eri mu district ye Kabale, era kigambibwa nti bali bangi. Era abantu babulijjo wali eri mu district ya Kabale basobola kubanga babalwanyisa bane be yali nabo ne badduka ne baddayo mu gwanga lyabwe erya Rwanda. Ono nasobola kubanga akwatibwa, era ab'obuyinza be bamutaasa. Abantu babulijjo bali baagala kumutta, naye ab'obuyinza ne bajja ne bamutaasa. Abantu babulijjo bali banyivu nga bagamba nti abasirikale b'eggwanga erya Rwanda base bannayuganda bangi abageza okuyingira mu ggwanga erya Rwanda, so y'ensonga lwaki bali banyivu nga balabye abasirikale b'eggwanga erya Rwanda nga bababuuza kiki kye baagala mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Bano baayingira mu bukyamu. Wabula esawa zino reports ezitambula eggwanga erya Rwanda bafosinga bannansi okuyingira mu magye nga tebeeyagalidde, era y'ensonga lwaki bano basalawo batoloke baveeyo nga tebaagala kusavinga mujje ery'eggwanga lyabwe erya Rwanda. So the reports ezitambula kati akiraga nti eggwanga erya Rwanda barekrutinga abaana forcefully ne babateeka mu magye basavinge, naye nga bantu bali willing. So far the reports eziriwo, naye ono esawa zino akyali mu mikono gya government y'eggwanga lyaffe erya Uganda. Nga bwe kimanyi nti esawa zino eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda obutakanya bukyali w'amaanyi, wakyaliwo okwesika omuguwa okw'amaanyi. Bannayuganda bageza kuyingira mu ggwanga erya Rwanda batibwa bakubibwa amasasi, n'abamu ku bannarwanda bakubibwa amasasi wano mu ggwanga erya Uganda. So waliwo obutakanya bw'amaanyi. Gavumenti ye Rwanda bagamba nti gavumenti ye Uganda babudamya abayekera abageza okugyako gavumenti y'eggwanga erya Rwanda, era ne gavumenti ye Uganda nabo bagamba nti gavumenti y'eggwanga erya Rwanda basapotinga abayekera abageza okugyako gavumenti yaffe ey'eggwanga erya Uganda. So okusika omuguwa kukyali kw'amaanyi wakati wa gavumenti yaffe eya Uganda ne gavumenti ey'e Rwanda, era esawa zino wenjogera ne boda ekyali nzigale. Boda wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda ekyali nzigale. Bano tebanaba kutegeregana, eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda tebanaba kutula ku round table kukanya kusonga zaabwe. Naye so far reports zitambula ziraga nti eggwanga erya Rwanda gavumenti y'eggwanga erya Rwanda bafosinga bannansi baabwe okuyingira amagye nga tebeeyagalidde, era y'ensonga lwaki abamu bageza kulaba nti batoloka ne bajja wano mu ggwanga erya Uganda nga bambadde uniform z'amagye nga bakute n'ebyokulwanyisa. The buzz yuji kwe kyali, era gwe atanaba kusubscribinga onyigene kukaddeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna.